okutunga amasomero ganaga private mu nkola yago mu neeyisa mu ngeri gigakwataganamu nammwe n'ebirala ebyo ebyenjawulo. Sebo neyanze kati nga bw'osookedde ku gye tuvudde nange kubanga minisitule y'ebyenjigiriza obuzibu buno twabulaba bwayogeddeko era ne twebaza bannaffe abatandisi b'amasomero olw'okujja bayambe ku gavumenti kubanga buvunaanyizibwa bwa gavumenti omwana okumusomesa kituufu ekyo kyo teri atakimanyi ne constitution ekigamba ffe tulina okulaba nti omuntu wa bulijjo omwana afuna basics zino mulimu education health n'ebigenderako naye nga education olwokuba yeesooka kikakatako gavumenti era buli muntu yali amanyi nti okusoma kwa gavumenti naye abakulu bano bagenze bakikyusa era ne batandika amasomero g'obwannannyini nga batuwa support n'okutuyamba so mu kutuyamba kuno sizooka kubeebaza era ensonga kitulinabu wano ekyokubiri gavumenti bwemala okukizuula nti byetaagibwa kwe kuteekawo department yaffe emwentula nti private schools and institutions kyekiseera tukwatagane tubanoonye tubamanye twogerezeganye kyetugendako naye nga ekyo twakikola nga ffe nga ministry era kwe kutandikawo associations zino netusupportinga piyawo na peya buli district erina association waliwo yakawakisa bonabona gyebalmasaka gyebali wamasaka omumanyi south buganda waliwo ava okunkubira essimu kati ali amuru aŋŋambye njakujja enkya so kitegeeza ki tubawadde opportunities ffe kyetusinga okwetaaga how do we manage ekisooka gyemuli mukola ki mukola ddi mukolerawa mukola mutya kati ono kyagendeko standards kuba tulina directorate namba ya standards nwakwade olumu ebimu bibakuba tukikola tutya unebu gyera yajogeddeko kwegamba ffe mwetukolera kati tulina ne directorate of industrial training egulu gye twabadde twagala naye john board kuba tulina directorates nnya mu ministry tulina ya dit tulina ya des tulina ya basic and secondary tulina ne high education and gye tuyita hetvet high education and technical naki naye kati directorates zinenya ziyambye tutuyaffe nga aba private kuba tetwagala kutula private schools nga primary nga private school nga secondary private school nga nursery private schools and institutions era obuzibu bwonna bwe basanga kinkakatako waliwo embeera eyogeddwako mukama waffe nga ajatula nga ategeeza nti amasomero gano gonna galina ekigendererwa kusomesa mwana wa ggwanga era ne bakulaga nti waliwo n'akaseera lwe muyinza n'okufiirwa abaana bonna ne batasoma singa baba tebaliiwo cut off points ezigenda mu masomero agali government aided agamu ga church amalala ga mizikiti amalala ga kereziya go nga gatekawo cream atayina buna toyingira waffe mu secondary kakati abasigaddewo munnange wa private yagamba nti mujje mukole ki natayina 13 naye nga ate amasomero ago mugasasulira emisaala gy'abasomesa mugawo ebikozesebwa ate ne gaseera nnyo n'okusinga ga private ne mukireka mutyo kibaluma abakulu abo ekyo loza kakitereeze bweti amasomero ago goyogerako siga gavumenti ne gali aided siga gavumenti era bwino bakimanyi siga gavumenti naye olwokuba nti twapala okufuna obwetwaze mu 62 mukubwe nankagamu ebiri amasomero gonna galiwo mu kiseera ekyo baga nationalizing that is obuzibu bwava nti twapala okufuna obwetwaze tuloza nti obwetwaze butegeeza kutwala buli kimu mistake abagikola sagala kuba tunuulira naye ka tulwana n'ensobi ezo naye netukitereeza oluvannyuma tugamba no tetusobola kuba nti buli kimu ffe tukikola kuba era kereziya yagaa ti lyange liri ku ttaka lyange abenabino bagaa lino liri ku ttaka lyange ab'ekiwuli bagaa lino solo liri lwange tetusobola kuba lya gavumenti nga teriri kibuli tetusobola kuba lya gavumenti nga teriri lubaga tetusobola kuba lyenamirembe nga liri mmengo ttaka lyani ate obwannannyini ne bulijjayo nanyini ttaka yabeera nanyini ki somero kakati kyetugezaako okutereeza ffe twasalawo tulina amasomero ebika bina tulinawo ge tuyita government schools gavumenti gezimbye galuga seed school gowulya kati agona gavumenti yegazimba era making sure nti gazimba ku ttaka lya gavumenti bwe liba si lya gavumenti baligiwa ne baliteeka mu mannya gaalyo kituufu
tubayo n'amasomero getuyita government grant aided ng'amasomero ago gaatandikibwa ku musingi guligo twayogeddeko ogwa churches n'emizikiti naye gavumenti naye gayambako kusinza ku mbeera gye galimu ne tubayo n'amasomero aga private purely private nga Kireva Origin nga kigundi kiriyo kya Mitiyana kati ago nga private era ago ge gasizo tuleeta era twebuuza ago go gavumenti egayambako ddi era kati wendaga tugenda kuwumulamu bwe tudda tova ku Terefayina eyaffe.